Uganda byogere. Boterevu, naliku mkutu wa Uganda byogere, yonajesiza kwa tengo, tugoberera, otufollowinga, otubunyisa enjiri ya Uganda byogere, yonamu bakwano bo, mubaganda bo, bonabono kwa tenga, bama nyache, chigeza kwa tenga, chigenda mugwanga lyatu Uganda, chigeza kwa tenga, chigenda munsi, ezenja ulonenga chili connected ku Uganda, ebina benabien kugamba anti Uganda byogere, tulino mbala kwa kugamba anti tuli nawe. Subscribe to Uganda byogere, tuli nawe. Please subscribe, bigeza kwa tengo subscribinga, abalaba soro kwa tenga vega taku family, soro kwa tenga tumanya, biche bigeza kwa tenga vita ambula wanunewali. Akubuza kono kwa nilizako, nze kakala mdi ansa, buwe ntwe tugeno kwa tatamlo na kuruwa lero, anda rondo uzo uli ato njensi jidemu, enzo kwanga siye yavuli jo, yoku seka, yoku sanyuka. There is an, a bad story, igeza kwa tenga itambula over social media, but I've confirmed so far. Madengeza kwa tenga okuva otukida kasera kanu nga sina bajikuwa madengeza kwa tenga confirminga chiche chitufe chiri ku ground and of course chiche chitufe chiriwo niwe banga ngamba nti enzo omu ku bantu abakasemba yokola ku interview empanvu ne arahaji na santege sebagala era nampa koko ku buddo obuwanvu obango ogezeza ko kwa tengo dayo ku ku video ziza fezo zene ziri ku Uganda byogere okisolo kwa tengo dayo no jiraba obudde bo yatua. By then, wabango mtunulira engeri yo kujela ina omugo guwa kutengo mulaba siye mulamu, ate siye mulwade, ate siye aliobu bie nyu. Nenga, atambulira kumugo, nga atambula kota kota, atambula like, you know, nga walaba siwe mulamu obulia obwa manyo, obuga manti, msaji achari mulamu. Nenga, nesi munenyeza, koza omuntu yali na emiake kuminesa tumulukumilu endanka aga mwebili nga Uganda funa independence panao, abata nso kwa tinga anafuwa mungeri yomu obenda, labati. Onako lwalero abasinga bagafunye lwalero bari wengeziza ko kwatenga confirminga nokufuna information okuva mu benganda abasinga nadala kumutabaniwe sebagala badlu nategeza na ngamba nti yafunye obukosefu yafunye obulwadde yagudde mu kinabiro kulitsa wanya eze kiro kyolunaku olwejjo ekyakeseze olunaku olwalero araji na santege sebagala yabadali mu kiyigo obulwadde bwe bumukwatide ekyenda ne kyetugga you get a point ekyenda kyetuze ne bamutwala mu ddwaliro amangu age kirungi nti yabaddeyo n'abantu abamulabirira abira aba family ne bangu amangu okubate nga bamudduukirira bwe bati ne bamutwala mu ddwaliro namuwongere manyiddwa nga IHK okusobola okubate nga jjanjabo panao we mbadde nakogerako n'abantu abe family baganda abemiŋŋanda abasinga abali ku lusegere bategeza ne bagamba nti tali bubi ate tali bulungi ndowooza owulira embeera eyo nti tali bubi ate tali bulungi. Omwaka guno gokagoka itani ko kubali abalira abantu abakafanga bafa bagwa mu binabiro sikugamye nti oli agenda kufa kubanga bangambye ditali bubi naye atitali bulungi katutwale nti tali bubi kubanga atandi sibanga yatandi sokugira yugiramu ko mungiryo mu bendala bantu banje bafude mwe muri abamaje bafude bagude mu binabiro naye kutongera kusabira arahaji na santege sebagala nda kino kimpalirizo kuwa koko kubigambe bitonotono bitubade tuogeramu okono wa family warahaji na santege sebagala mudachi kentuntone mabega so kwatengo wulira chichi chetutuseko era aji ali mumbera chi kina jukirwa nti omukulu ono agala kwatenga yesimba ku road mayor era nona chikatiza na chikugamba nti aji na santege sebagala gwe nyinyinyi gwe mumanya agala okwesimba ku road mayor yagudde mu kinabiro ekiro akusawanya eze kiro kyona ku lwake sezona ku lwalero wuliriza. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Tuli mukunyolwa olwa mawulire getukeddo okuwulira nga gasaasaana ku mitimbagano gya social media yonna yonna nga bategeeza nti Alhaji na Santege Sebagala agudde mu kinaabiro olunaku olwaleero. Sibadde ssaawa mmeka era ebyogerwako bituufu aba famire ssaako n'ab'enganda babimanyiiko oba ngambo za social media ziri mu kutambula. Ngambo si ntuufu. Mkuu wa zina kanti kutuwa dawa ndiyo nangena kuwa yusimba ukuwa ya mnyabu kutapangula mkuu wizivu wanilu wita into perception ba wita? Into perception kwa mkuu yali na ya sangi domu chiko na ye chayambi nchivantu wala brava yusimba mwango nyo kuge wala nchivantu na ye kutuwa kuwa yusike narongo kwa baba mwangu narongo kwa kambi kati chenda chiku kimu katini na hii narongo kwa kasi alivuru ndu wendo gezi anchi asoho kogera ila iba zabu mbibie mna
tu vas masser ta bande mangi pour que nous ayons un bon métier de notre ministère là ça kuwa familia ya hanshari shabani kwa karame alhaji na sate kwa karame burugwende wali po mutawanyiza kuwa butani se butani butani se butani wali shabanga hindari la wanitalombo kwa na kwa ulamburu na so diba deosa wa meka tu kwa diba denga kwa kika na meka wa mbani kristo ya tani sechileo kwa chari kwa kwa mbaba diko wala kwa So kati abasawo sako nibyo ulira ko basubira tayinza kudda di makali oba kichali yoko kichali akinze ko nayinga asobola kati okwogera muko naye kati kyanze ko asobola kusubira sorry aba basobodde singa musobola na kutitaye oba ku social media account Okay. Aba kuuliriza baba beetaaga okumanya ekiti ky'ogwamu n'amanyago. Nze ndi wa famili nnumba. Mpita sitola kana bazu. Ndi hava wa famili. Okay. Kale katubasabire. Kale munaye. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kansembi yeye onecho chemo gambi enti katuku sabire arahaji na santege seba galasuru kwa tenga atireira abaganda ba fumbanga wotula neba na abantu abasajja angaba no wotula na abo bebasuru kwa tenga bakulia the real history of Uganda bebalinga Uganda museum but wotula wansi na kunyonyola history weyali na kunyumiza baseka baka na kunyumiza awa like ngolinga aliku movie so chijia kuba chibi nyo kuba tenga tufiru abantu ngabano nganda of course nge mjijie mito abavubuka abagala okuyiga abavubuka abagala okumanya n'abagala okwekumira n'okwongera kukumanya nga bateba nakubate nga bafuna mukisa gwakutulako ne araji na santege sebagala so atana wakufuna ku mukisa ogwo musabe nnyo ajja aterere era osukwate ng'ogenda osharinge koko naye ku bigambo ebyafa ebya Uganda osukwate ng'omanya wa Uganda jiava ne wa Uganda wesuli okubate ng'egenda wa Luganda ampuliriza nzeka kalam de answer atakumira pera ku nkumire bye bye Uganda, you get it!